Right, that's right. Our dream is to make life, better for our people in Uganda. And if we can have the humble opportunity to lead that charge, we are glad to take it on with both hands. Ramadan Kalim to our Muslim brothers. Ninga Council Village Sawome Batwala Lunginyo. Hey, where's Gwetlimo Mones Motokovunyo? Hey, Ninga Mnangem Bakulisayo com Oscars, the 12 day, Fenga, but no Fuglo. BobiWine, we have a interview. Me alayidde nti agenda kufuka president. Whether Museveni Galovani da. Wakufuga Uganda in the next elections at Rudina. Wakuba Kaluru. Bobi Museveni Agata Yagada. Obosh tegeda. So, BobiWine yafuye na tegeza nti every opportunity mjana bafunye okubanga jako Museveni. Iye agenda kubanga jako zisa. Kubanga, he is ready. Wakotofuga, tunino gena msensu vizi java denga yogeda. Kwanyi, baba demo awards, wadiba nominee and the category of best documentary. Nga muna mwaba demo documentaries nyingi, o mwaba demo BobiWine, the people's president, the eternal memory, the four daughters, to kill a tiger, 20 days in Mauripo. The documentaries yaba da competing na zo eranga. Unfortunately, yachenda kwa chaba da kutuwa sobo de kuwangula award yeyo eranga 20 days in Mauripo. Yaya wangu de award ya best documentary. Na yenge chukula yona we celebrate that victory. Because this is the first movie okuwangeli nominated in the Oscars. Echo kubili. Story of Yagenze viral. Abantu bangi bategedde what is Uganda is. Abantu bangi bategedde abantu be Uganda. Kale kwegamba even the situation we are in. Kwegamba baji museza kontiko. Era nga twagala okwebaza omukulu BobiWine Kyagulanyi Ssentamu. Our president. So mnange no nga bichari ya wano mbonge deyoko. Ate yo mchara Zari Hassane. Hey, mnange. Omusha alonu babade wagenda koko trip Saudi Arabia yeno mwami we Shakib nga bakadingana. So na kulegulo tuwalabe chifana nyinga mna ibabakula umura. Neno boba kasaza woku banga bakula hijja prayer. Ramadan Karim edanga babidiba neno bayagenze nebitu kuzani bakuata koko kaba katikwe gamba. Nilavu ya we njine ginda kubange teja. Tugenzo ingile sibo nga babidiba nubatukufu. Babidiba nubali demi ujiawe kwe gavale set for Ramadan. Era mnange jakalo kubanga basira mba nange mwina mujano mcomment section. Mubedinga mcommentinga kubanga chine chisibo chitukua tako fena. Chine chisibo chafe. Hey, tunyumirwe. Ate nga mbonge deyo kolo na kole guloye. Tenga tuyonge deye. Nabanja kosa no mogezi wachivina ichivina government Joel Senyonyi begudde mubulago. Neberangile bisungo vwe wabadde mulukumwana. Oluwabadde Masaka Kalunguluka ya parish. Catholic community we yabadde ngejaga nye miaka 2025. Oluwakulembedwa Bishop Savius Jumba. Mukatambi akabadde kasasana ku mitimbagano kalaga nti omukolo gwabadde gugenda maaso bulungi paka bwe bawadde abakungu ab'enjawulo okubanga boogerako eri abantu. Joel Senyonyi ow'oludda oluvuganya gavumenti yavuddeyo nga bamuwadde akazindalo n'alumiriza abakungu abalya enguzi kw'ossa n'okulya ssente y'omuwi w'omusolo ng'avumirirwa ekikolo ekyo. Kino nno kweyavudde n'ajjukiza abantu sagaya amabaati yaliwo amabaati g'ekkalamoja ge babba ng'ate gaali gazingizaamu ne Honorable Nabanja. Namuletedde okusala waya. Honorable Nabanja yavudde mu busungu obungi nnyo n'alaga obutali bumativu bwe n'alabula BobiWine Joel Senyonyi kw'ossa n'Abannayuganda abalowooza nti ye yabba amabaati n'abagamba n'abalabula okubeera nga balekeraawo okumusibako ebigambo for her she's a clean woman era tabanku bbaati yonna era tebasanga bbaati wuwe. Sagaya amabaati yaliwo mabaati agabbibwa ag'ekkala agali agenda ekkala moja. Bungu bangi nnyo be yalabisa era nga ne Honorable Nabanja mwe yali emuzingidde. Yavuddeyo n'alumiriza n'agamba nti mwali mundabyeko mu musaga ya gundi ebadde egenda maaso saga y'okuba nga baalya ssente y'omuwi w'omusolo mwalaba kumuwa erinnya lyange mumweke munnumiriza okulya ssente y'omuwi w'omusolo. Yavuddeyo mu bukambwe obungi nnyo era munaye n'ategeeza ensi nti mulekeraawo okwogera ebigambo bye mutalinaako mutwe na magulu bye mutamanyi era n'abasindikira obubaka. Teyakomye okwekyo Honorable Nabanja yavuddeyo n'ayanika Honorable Mpuuga n'abalala abaali beetabye mu kulya enguzi era ye n'atukakasa nti mukazi wa ddembe mukazi mwerufu takolanga ku bikolwa ebyo.